Mbalamusizaako abagala baffe abalonje mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti mugamba mutya muli mutya kansubire Mukama Katonda abakuumye bulungi tumwebaza olw'obukuumi olw'obujjanjabi olw'ekisa kyatuwadde ne tuba nga tukyali mulamu era nga tukyamuweereza olina omwebazanga buli olukya n'omwebaza olw'obulamu because omulamu yakola ekintu kyonna omufu oba omulwadde talina kyasobola kukola so okubeera ng'oli mu bulamu kyokka kumala bumazi okubanga weebaza Mukama Katonda tovange ewaka nga tomwebazizza nga tonnasaba kirala soka weebaza obulamu because ekyo ekyokubeera omulamu kyokka kikumala bumazi okubanga omuweera obujulizi. I also thank you guys for 10k subscribers banange mwebale mutulaze omukwano mutwagadde you've loved us kwegamba nze simanyi na kumanya naye nga byonna mubitukoledde temutujajinga kwegamba obumuwadde bubeeramu nobumanyi tebubulamu but at least you've showed us 70% of love mutwagadde nze simanyi na kumanya kyetusobola kubaddiza wabula tukusobola busaba Mukama Katonda abatukuumire abatuwagalire abatuwongerere emikisa mu buli kimu kye mukola mubeere bawanguzi. Why not? Olunaku lwa leero mukkirize obujulizi buno nabubateereddeko yesterday mu ka clip naye nabugaseewo bugasi nemmanya nti abasinga ku mmwe temujja kukola ki temujja kubanga mubulaba naye nga tebujulizi bulungi nnyo bwe neetaaga buli omu awe obudde awulirize. Era ng'omukyalo ono bamuyita Grace Wamaaza Maaza mumanyi Mami Justin Mugera oyo Maaza so Grace Wamaaza yazze n'obujulizi mikwano buli omu bwagenda okubanga yeetaaga okuwulira saagala njogere nnyo era kati mugenda gamba njogedde nnyo saagala njogere nnyo bisukkaawo kambawe obujulizi buno Mukama Katonda abankuumire. Twebaza Katonda olunaku lwa leero kubanga waliwo si bagenyi si bagenyi ne baana mu kifo kino omusumba Grace katumwaniza atuwa obujulizi bwe atubudde ekimuleese wano olunaku lwa leero mangu nnyo mu dakiika ntono. Amina. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Neyanziza nnyo maama nziza okwebaza Katonda mu kifo kino ankoledde ebyekisa nziza okwebaza Katonda we mutundwe Katonda wa Daddy Tom ne Mother Justin Mugerwa Katonda ataswaza Katonda atalimba ng'omulindiridde nziza okugamba Mukama nti ku kituuti kwe nakabiranga nkobyewo najja mu kifo kino nga nnoonya mwana Mukama omulungi yeebazibwe. Emyaka emabega bawulirako ku bujulizi bwange muwanguzi tawanika nze Grace Love Hiire. Amina. Abeegayirizi nze Grace Wamaaza gwe yagirako ejjinja mu kukaaba ng'omusajja afudde nze Grace Maaza najja omusajja gwe nali nina ng'afudde ebintu nga bibi nga ngenda kufa naye mu kiseera ekyo Mother nandagulako naŋŋumya naŋŋamba mwana wange olitunuulira olunaku luno ne weebaza Katonda okuyita mu bwangu tewaayita kaseera kanene Mukama nampa omwami naye abaagoberera obujulizi bwange emabega eri yonna yonna gye nayitira tewaalinga mwana omwana gwe nnina ajjeko wano gwe nalina banange bbebi adda ku ono ono ali Makerere University second year ono bwe namala okumuzaala olugambo ne lutambula mu kyalo kubanga nalina ekirwadde kye nalwala ne bannongoosa mu byenda abantu bwe baalabanga sifuna mwana ne bagamba banzijjamu nabaana ne bakola olugambo nti sirina nabaana buli musajja gwe nafunanga nga bamugamba oyo gw'otutte talina nabaana bankubiranga obuyimba ofunda n'omubi ng'azaala Mukama yeebazibwe era relationship ne zifanga. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Nzijukira olunaku nali ewaffe wankobera ekyalo wankoba nali nakikyawa omukazi yaŋŋamba mu kuziika nanga njogera ku Yesu wange bwakola ebikulu omukazi nansirisa naŋŋamba sirika bw'aba akola
ebikulu lwaki takuwadde baana. Amazima nempuliranga Yesu wange bamuyiyeeko amazzi, nempuliranga bamuweemu ebituli, nenkaba neŋŋamba Yesu gye erinnya ekiswalo kijje ku linnya lyo. Naye njagala okwebaza Katonda, teyakoma bukomi kunzijjako kiswalo kya butafumbirwa. Bwe yampa embaga ne tutambula olugendo ate lwa myaka 5 nga sirina mwana mu bufumbo, embuto ne zitandika okuvaamu. Abantu ne batandika okugamba atalina nabaana embuto zivaamu zitya, afera bufezi musajja, ayagala agambe nti alina nabaana naye tannavaamu lubuto. Owulira ebigambo ebyo n'ojjukira saaka ya bebi gye wafulashinze mu ttooyi, n'ogamba Mukama luli kyaddi, ate nga ndi musumba ndi muweereza. Mukama yebazibwe ng'osabira abantu ne bazaala, abantu ne bawa obujulizi, abantu ne bagamba ye Katonda azaaza abalala ye nga tamuzaaza. Okuyita mu bumpipi njagala okwebaza Katonda. Mukama yampadde omwana ow'obulenzi. Njagala okuddiza Katonda ekitiibwa, njagala okwebaza Katonda mazzi olunaku lwe wajja ejjinja. Mukama akuwa omukisa akuwangaaze. Ebigambo bye wayogera byonna bintuukiriddeko. Najja emutundwe ku kigere nga bannange neza takisi nzisonda busonzi. Kwebaza Katonda mazzi olunaku lwe wajja ejjinja. Mukama akuwa omukisa akuwangaaze. Ebigambo bye wayogera byonna bintuukiriddeko. Najja emutundwe ku kigere nga bannange neza takisi nzisonda busonzi. Naye bwe nazadde omwana nabadde ndyawo omwami ngazze ne Mercedes Benz. Omuntu ali emutundu etuula, Katonda we mutunde bannange tebamukuula. Nze ŋŋamba abantu tulokalire. Nawangayo eri abazze okuleeta abaana dadi be yatugambanga abazadde 2 3, nange ne ŋŋamba Mukama lujja kujja ku kituuti kuno nja kukomawo. Nebaza Katonda nti nkomyewo siringa lonsa. Nebaza Katonda. Omukazi ali eyoguma nali nzize kukuula Yesu nga ne batugamba musabire abasumba. Nze ngamba Mukama yamba abasumba nempa omwana, musabire abalwadde Mukama yamba abalwadde nenze nzize kima mwana. Mukama nampagula wagulako obuwakati lwa bonna n'ekirala nanfuula omuweereza we. Mukama omulungi yebazibwe. Abange Mukama bawe omukisa, Mazza ne taata Mukama bawangaaze. Mukama bakola obulungi. Nze sandirabye bulungi bwa Mukama, sandizeemu kuyonsa, amabeere gange gazeemu ne gayonsa. Nze gwe bagamba atalina mwana baana, abange nazeemu nenfuna olubuto. Mukama Katonda we mutundu enkwebaza. Mukama twala ekitiibwa. Weebale Yesu. Olugendo lwadde luwanvu. Mukama bw'alimpa ekisa ndigenda kumuwanguzi tawanika, kubanga sobola dutotola n'endumalayo. Naye buli mukyala anoonya omwana ng'oli mu kifo kino, tuula, kyuka, noonya Mukama. Bw'akugamba osigasiga, bw'akugamba osiibasiiba, wuliriza abazadde baffe be batugamba, togenda kuvaawo ngalonsa. Mukama bampeera omukisa. Amiina. Nzize n'okwebaza kwange. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Omukyalo ono ng'aweereza Katonda mbeegayiriza mu b'enjiri, naye nga talina mwana, ng'ate mufumbo. Mukama yeebazibwe. Ng'alina ono omukulu yekka, emyaka ne gyetooloola ali mu bufumbo. Olunaku lumu omwami n'afa. Musumba Ddungu oli najja n'aŋŋamba nti munnange Grace afiiriddwa omwami. Ne mugamba kuziika wa? Nti Jjinja. Ne mugamba onzise. Tewandiŋŋambye Jjinja, wandinga tugende Bugenzi. Naye kale tugende. Ne tugenda nsanga Grace akaaba. Bamwogerera. Omanyi gy'otoyina mwana. Bagana okuggyako buli kimu ky'oyina. Mukama yeebazibwe. Fumbo. Mukama yeebazibwe. Ng'alina ono omukulu yekka,
emyaka ne gyetooloola ali mu bufumbo. Olunaku lumu omwami n'afa. Musumba Ddungu oli najja n'aŋŋamba nti munnange Grace afiiriddwa omwami. Ne mugamba kuziika wa? Nti Jjinja. Ne mugamba onzise. Tewandiŋŋambye Jjinja, wandiŋŋambye tugende Bugenzi. Naye kale tugende. Ne tugenda nsanga Grace akaaba. Bamwogerera. Omanyi gy'otoyina mwana. Bagana okuggyako buli kimu ky'oyina. Mukama yeebazibwe. Ng'ali mu nnaku empitirivu ennyo. Akaaba ne muga okaabira ki? Kiki ekikaabya? Ati ne muga nti oli agenze tufuna mulala. Mukama waffe yeebazibwe. Ne muga toddeyo kaaba. Mwaweddemu n'amaanyi tekyalina nagasa. Mukazi watwe bye bamwogerera bye bigenda maaso byonna abitunuulira nnaku bbiri talya. Nalina juisi wange ne muga baleeta mangu juisi nti nedda sobola kunywa ne muga ojja munywa. Ne baleeta mangu juisi ne muga nywa tandikira wano. Ne basitula bodo genda okuziika ne muga togenda. Nti bategeka okunkuba oba okukola ekintu kyonna ng'afuta baliyo nga bamaze okuziika ne muga tononayo ki? Kasaba agenda muga tugende. Ti ne muga tugende. Mukama waffe yeebazibwe. Nga balina pulaani gye bategese embi ennyo eri omwana wa Mukama. Ne tusimbula. Anywedde kajuisi azemu amaanyi ne tumusimba essaala ne mugamba nti olunaku lumu ogenda kumanya Katonda nti akwagala. Olunaku lumu oli wa ku bujulizi eri ekirema Mukama. Oli Mukama amututte ate agenze bulungi mulokole aweereza Katonda afiidde mikono gyo omulabiridde omukumyekumye kiki okyabanja. Bali oba amanyi oyinayo mwana situka gwe tugende nga tutambula nga tugenda. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'omanya kati bwali bamukubyeko benzi yakuzaala mwana. Mukama yeebazibwe. Teebereza bwozza ku mwana ali ku sekendi ye Makerere. Togwamu maanyi mulokole. Togwamu maanyi. Katonda mwesigwa. Katonda ng'akoze ebikulu. Ate omwami mutume mulamba tuweereza kitukutwe era tukulinze obuweereza bukula. Tuli baana ba wano. Nja kujja. Bannange tugenda kuwaayo bebi mikono gya Mukama afaanana kitaawe. Tugenda kubasabira famire eno ne gwe basizaako naye bwakusabira. Kuba ye yali bebi waffe kati waliwo bebi omupya era bebi tugenda muwaayo maaso ga Mukama niye Katonda nga mulungi. Mulokoleddamu amaanyi guma omwoyo. Ekintu kyonna nga kiguddewo togwamu maanyi. Mukama ali naawe akola ekintu ekijja. Haleluya. Tukole emikono gyaffe tuweeyo omwana wa Katonda ono.